ye nkola eriwo mu ggwanga nga y'abantu kufuna bintu byamangu bibatakoleredde. Lwaki mwagala ababaka ba parliamenti be baba babifuna, abali mu government ba minister be babira babifuna, lwaki baba yimbi te babifuna, nabo kabagende wa president kubakati yaliko omulio nga bakiyita nti yavaamu omudidi kubakati abantu bonna eggwanga baali tunda ochegira baagala kulidyamu buli goba wadde zengudo aziba, goba wadde zedwaliro aziba, goba wadde eza computer aziba, ogendo kulira na abasirikale benyine abalino kwasisa amateeka sente zaabwe za sako ya abasirikale nazo bazikyankalanya. Kati wacho abayimbi bo temwagala bo bagende balie eggwanga Museveni awali tusiza ya abantu baluvu alifude ya abantu baluvu kulidyamu buli kulyamu lere nchangenda siriwo nabo kabagende ba Museveni abuwe senti kumanga ye nkola jia tekao sende ze guanga kuziza nyisanga buwayagala kuzigabanga buwayagala kukola mubi musanyusa na wabanga ye chansi ya wabagindi bazirie ukitegira tuwali chakola igwe siyo na wetu wefana na omuntu agenda mu parliament na asirika o emyaka etano katana na chigambo chuna chayo gedeyo na alia sente zo uwelele buwarwala tumu janjaba tumu gulire motoka mafuta afuno musala ukitegira no omulambo gwe baguteka ku milioni nkaga obange gwanga lino nabwe twirifanana abayimbi bo bakimu agala bazirie nabo bagende bazirie. Okay, ne ebisera byo byabayimbi byo maso biraba waga bamaze okulya kuba big eye esawe ya lero tachalina bawagizi buli wagenda bakuba ku mutwe so, na bana abayimbi abala tulambule gwengo mukugu ebisera byo maso musically binaddawa nze siroza anti ebisera byabwe byo maso mu Uganda nti binzo okubera bibi bana Uganda bibantu abatajukira okegera bacha mukabucha musiwa nokuda dachi kantono nyonga babivudde koda singa bana Uganda bali bajukira nga bali batereko obusungu ku mitima abakulembeze bana batulisa kakanja singa tebachi aliwo.